Oluvanyuma lw'ekibaluwa kiba kuntumye okubeera nga kifulumizibwa omukyala amanyiddwa nga batamulire Serena oba abasinga gutumanyinga Serena Bata. Awe njogerera bino mu lulimi Oluganda tugamba nti yataddeko ddaka kukola tondeka nyuma oba yamazeemu ddomusu aliira ku nsiko. Naye nga nsonga kyemuleetera okubeera nga aliira ku nsiko ya mwami musinguzi Abitex. Abasinga gwe tumanyinga Abitex Promotions oba Abitex ow'ekikofiro no namulanga ki. Ensonga nno zikuze. Luli omwami Abitex yavaayo n'asooka akikola mukaawo ne tulowooza kusaaga ne biggwera. But this time around omwami Abitex akomezaawo ensonga zino nga zirikoko n'ekiwandiiko oba oliawo akiiba kuntumye ngera kimwagala. At the end Serena Bata kyali muyoola. Ensonga n'obuzibu bivaawa. Kansoke nkwanirize buterevu ku mukutu Viki Exclusive. Ngenda kubera nga byonna mbikuwa amanya bampita Viki. Video weri nkola yange nkusabye yeso ko jimpereka like gwe mkwanu gwange. Bomaze okubera ngo jinsimbulira ka like. Subscribing ku mukutu. Bomaze okusubscribinga still kwata mukadeka je mu kigambo personalize. Okateke mu kigambo all when sinziranga nkugamba nti turn on that notification bell. Buli kimoja kuba okifuna bulungi nnyo nnyini ddala gwe mkwanu gwange. Nsambula ne haja tikalodo omulumbi weddua. Kulwamu inaba line vizuwe vienjaule. Namba esembia 067. Kwa mkubirako, ajaku wa soboro kutera woko embera echusa kweyo joli molu na kuwa joita molu alero. Songa te yesikini mama bite wardi, akwasa ganya nsonga zansusu. Kwa mchale yandi agado kubira ngo uwe chitibwa. Olwenda bikayo skin mama beauty world yaja kuberanga ate akuyamba ko bulungi nyo kulususulo ayamba ku bachala abagalo kuberanga be Yerusalemu abagalo sigala munacho karaza mwe abali ne nsundo oluwumu embalabe byonna aja kuberanga alikuterereza sangwa kuna Mirembe Road opposite link bus ayi namba kwezia ku screen osobola kuberanga ate omufuna bulungi kakati omwaka gwa 2022 omwami Abitex Musinguzi wa Abitex Promotions ayagwa mu ndagaano n'omukyala batamulile Serena abangi gwe tumanyinga Serena Bata. Era nga agreement eno b'endagaano eno gye bagwamu yali ya kumusayininga nti okuva n'ennaku z'omwezi ezo omwaka ogwo gwa 2022 omukyala Serena Bata obuvunaanyizibwa bwe bwonna okuvira ddala ku kulya ku nsula kunyambala kuntambula alikwasiza mwami musinguzi abe oba Abitex Promotions whereby nti Abitex yalina obuvunaanyizibwa mukulisa Serena Bata oyalina obuvunaanyizibwa okwambaza Serena Bata yalina obuvunaanyizibwa mukulisa n'okumutambuza na kumukolera buli kimu omuntu kyoyina okukola ze Twitter basic needs byewetaaga ng'omuntu ngomami Abitex Promotions yalina okubikolera omuyimbi Serena Bata. Na bwekityo yamufunira apartment mwe yamuteeka era n'abeeramu omwaka ogwo gwonna gwa 2022 nga bakola n'endongo. Masekati kati yao bawa kati kati yao nga Abitex asainingisiza Serena Bata endagaano ba agreement nga official manager we. Oba nga Serena akiriza okubanga atwali ali wansi wa Abitex Promotions. Abitex yasobola okumurikodingira ennyimba eziri mu album gye yayita Single and It's Okay. Era album eno yafulumiramu ennyimba nyingi okwali bino bikalubye omwali oluyimba olumanyiddwa nga lukundo mwalimu oluyimbo olumanyiddwa Sing and Searching Still mwalimu ofunye omusoga n'endala nyingi. Wenjogereranga ennyimba zino omwami Serena omwami Abitex Promotions agamba Serena bw'aba waakuddamu kuyimba nnyimba zino alina okumusasula ssente eziri mu miliyoni 3.5. Era nga miliyoni 3.5 bwabazi sasude Abitex akirizibwa okutandika okuyimba ennyimba ezo zonna mu bifo byonna byabeera ayagala mu budde bwonna bwabeera ayagala ewatali amukuba ku mukono. Era Abitex ng'ayita mu bannamateeka be ategeezezza nti Serena ayina okusasula miliyoni za ssente 10
Eza shows za zaimba ngamu. Chichi chategeza mucho. Nchi okuva lweba terminatinga contract yeri. Oba lweba sazamu contract yeri. Jien kugambie ko jeba saininga mwaka guwa nkumi bili mwe bili. Serena. Yabadenga. Performing oba imba nge nyimba zino zen kumenye de. Mubifebi enja ulo. Nga Abitex. Siya mutegese. Obanga Abitex siya muwadoru kusana. Na yata jukira. Ntimu agreement jebakola. Abitex. Ye yalina obuvuna nziwa full. Bajita batia. Full copyright. Ku album eno. Waku nyimba zino. Omulibi karubye. Single and it's okay. Omwari. Owange. Omwari ukundo. Ufunyo omusoga. So. Nti ebanga Serena Bata yeba lyamazenga yaukanye ne Abitex yali takirizibwa kuyimba oba kuperforminga olumu ku luyimba luno oba ezimu ku nyimba zino ewantu ewalala onanga Abitex si ya mtute oba si ya muwadde olukusa okuperforminga ennyimba ezo na bwekityo yakola damage eri Abitex eyali alina full rights full authority. Nache chilala, aina exclusive rights ku music yono. Serena gwazenga imba, naba ngakoze damage, awalidiluwa mu milioni chikumi. Ezo zo, Serena Bata, ngabazi mwagala mu. Kati, chechili chenku gambie, nti, njabala nyavula. Serena Bata, savula. So, urede kakukola tonde kanyuma, obo ino kuberanga, omutekako, bubato inaba sovula, nsonga ntufu. Zo inza kuimilida kwa mukoti kwe defendinga. Era, enyimba zino yazifunira certificate. Okuva mchitongole, chizigaba, echikakasanti enyimba zo zeze za Abitex. Kati ye Serena agamba, ongano tiyo kuyimba enyimba zino. Ngedoho zeri zirimu, liyange. Serena, chovola ba, azenga imbe nyimba zino ne wankubadde contract ya terminating bwoba yasazibwamu. Nga ye aziimba sinzira agamba nti doboozi eriri mu nyimba ezo lyani lyange nga Serena. That's why ye abadde agenda maso n'okuyimba nyimba ezo. Naye ate nga contract gye yali yasaininga okusooka mu 2022 egamba nti obuvunaanyizibwa ku music oyo akoleddwa bwani. Bwa mwami Abitex Promotions era yalina full rights ku music we. Bampita Vicky, I think ndo za mukanyonyo sebulunji. So rafre, umchala Serena Bata nabanga banji wa wakati kati we milioni bitanu kulusanvu eza sente. Chesuta manyo wa mukadde kano. Weziriza asobola kusasula mwami Abitex. And mwami Abitex tetumanyi oba ali willing okuleka omukyala Serena agende maso. Kozi mubisera bya imbiramu ewe bakola. Yes. Solo fumitirizamu no gamba let it go. Echo no chileka ni chigenda. At the same time Serena solo gamantia. Leka nkole music yompia. But kumuyimbi chizibu. Oja tuko kuperforminga ngomuntu ayagala kumuyimbira bino bikalubi. Otuko kwagala okuyimba nyimba zempya zolina ngomuntu akugamba nyimbira singa and it's okay. Otuko kuyimba nyimba ngomuntu akugamba nti bona abaserena togenda kuyimba ofunye okukola ki ofunye omusoga togenda kufuna sente zange sigenda kuyingira kivulucho. So byebyo comment section where is gure kicholoza ku conversation y'abana ababiri. Bampita Vicky, nsinzide ku Vicky exclusive video wate waji mpededeka like nkujukiza jinda ikinge subscribinga atela hawa uliwa demo kubeda ngo sharing information bobanga chikuli kumutima for God and my country mubere bulungi.